Ankaga mugu mwedu, kasoke denge gwanga Buganda, lifu nobwetu waze, wabulango Obwakabaka bwa Buganda, bwasala okola bulungi bwansi ku lunaku luno, n'ekigende ekyokwoleka obukulu bwa bulungi bwansi, n'obukulembeze bwa gavumenti ez'ebitundu, ng'akabonero akalaga enkulaakulana mu Bwakabaka bwa Buganda. Bwabadde yeetabye mu kusabira Obwakabaka ku lunaku luno, Minisita w'amawulire okukunga abantu ba Beene era omwogezi w'Obwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Israel Kazibwe nga yakiikidde Kamalabyonna wa Buganda mu kusaba ku kkanisa y'abalokole ya Victory mu Ndeeba akalaatidde abantu ba Beene bonna okufaayo ennyo mu kukuuma obutonde bw'ensi nga basimba emiti ku ssukkuuma entobazi nga kino kyakuyambako mu kugonjoola ebisoomooza eggwanga mu nkyukakyuka y'embeera y'obudde. Tweyonje, tutaase entobazi, tuzimbe emiti era twemanyize okuba obumu twanguyire okugonjoola ebitusoomooza. Kazibwe mu ngeri ey'enjawulo atuusizza obubaka bwa Katikkiro obw'okukuza olunaku lwa bulungi bwansi ne gavumenti ez'ebitundu mu Buganda. Olunaku luno lwa byafaayo mu Bwakabaka kubanga Buganda kwekuliza ameefuga gaabwo. Omulama gw'omwaka guno guvuga nti tunyweze enkola ya bulungi bwansi n'obukulembeze obulungamu okukuuma Namulondo. Bulungi bwansi enkola eyavedda nga bajjajjaffe bagitegedde nti ensi mwe tuli tugigabana kyenkanyi. Bwe tukola bulungi bwansi tukuuma ekitiibwa kya Buganda ne kijjayo n'obugunjufu bwaffe. Omusumba Joweruziwa akulira abami ku kkanisa Victory mu Ndeeba ku lw'ekkanisa eno yeebazizza nnyo Obwakabaka bwa Buganda olw'enkolagana ennungi gye bulina n'abalokole bonna mu ggwanga. Twebaza nnyo Kabaka okubeera nti nno yasalawo okubeera nga alonda ekkanisa eno ya Victory Church mu Ndeeba. Ffe tumanyi era nga abakkiriza nti teri bukulu butava eri Katonda. Kabaka wa Buganda ffe tulabanga wanjawulo nnyo kubanga saamu ekitiibwa Katonda era ekyo kituwa amaanyi era ne kitukakasa nti agenda kuwangaala nnyo. Ne Ssaabasajja Kabaka okweza emyaka 30 ng'atudde ku Namulondo y'abajjajja abalamula Obuganda. Ng'Obwakabaka bujjukira olunaku olwo olwa bulungi bwansi ate n'enfuga ennungamu twongera okuteeka Ssaabasajja Kabaka mu mikono gyo. Paul Bakabulindi, BBS Terefayina, Ageesigika.